Kedeyo mugenda okulira supplementary ze nti bani abajia ai negenda the same people ne mubadiza se nwecho era kyemba de namba owekitiibwa honorable captain babu fezina allegations ngaze mwaulide nti abaka parliament balemesezawo ebitongole bimu kubanga balya in fact nasanyu senior speaker yakikubye kubanga ti speaker naye waliwo wafuukamu owenja ulomu nakubako ku mutwe nagamba those idle talks ze babeeramu mu cabinet kino namba satu yakyogedde nagamba those idle talks ministers ze batuwa mu cabinet there is no any member of parliament nawulidde baga abantu wadde dola bitano nze nataddeko omukono by virtue of being a shadow minister of lands ku infrastructure antula nataddeko omukono naye waliwo ebitongole naffe byetwalabye nti bwobi mainstreaminga ne tutunuulira costs zino compensation costs ne tutunuulira eno pension zaabwe ne tutunuulira ne gye babitwala nga wafaanana obudde buno ne tugamba no ebimu bisobola okusigala tukigeza nti byonna tutwaganya okubigira ebimu twabireseewo for a purpose feze twatu ne bwe banaabijjayo mu siteeta usinawulidde w'ekitiibwa honorable minister Katumba wamalagama president yagambye tulina okujja yunura ffe nga parliament under the doctrine of separation of powers twakugambye ebitongole ebimu birina okusigalirawo kiri akuba nti batuwadde sente kubawa n'ekiriwo mu uganda bw'okola ky'olina okukola nti oyo gundi yalidde bw'otakikola kakati n'olwekyo sebo kamalirize n'ekintu kino nga siweza dakika abantu baffe abali eyo mu byalo wakati ng'olindirira gavumenti ekuleetera enkyukakyuka mu byenfuna gw'olina okutandikirwako enkyukakyuka bw'oba mulimikola nnyo kuba nze nva Luweero eno gavumenti bw'oba nga teweetegeerera teweebeereramu ekusiriwaza paka bw'okaddiwa naddala mu abavubuka abakeera mu busitenseni ne muteega bannabyafuzi onalebo Mukasa kenkulabyeko sikyafudde bw'ajja naawe n'akugamba ekyomugayi siri yeezu nti ŋŋenda kukukyusa embeera mukole bwe munaaba mukole nze kansiibule ŋŋende anti nga mbadde ŋŋamba tusiibula ngenda kukuwakaddera omalirizebamalirize bamaliriza mukulu Mukasa amukulu Sserugga ntegeeza nnyo abantu nti omuntu bwe bagamba nti yakutte omukyala oba nti yakutte omuwala neno ntandika okuwa ensonga nti oyo gwe yakutte yabadde ayambadde kammeni oyo nti gwe yakutte yabadde atambula budde bwa kiro ono eyakutte tekimugjaako kyakukwata okurepinga kuba kurepinga aba yakigenda kubeerawo era mbadde njagala nnyo gye bayita the Uganda National Population Housing Census egenda okutandika ngenaku z'omwezi kumi naye ngaetandika kiro kya mwenda kyekigenda okubeera bwe tutandikira newaliwo bajja kumala ennaku nga kumi nga babala naye nga bakuzayo kulunaku lwomwenda kulunaku lwomwenda wali luddawa gye bayita reference abagenda okuwandiisa bali 11 bainumerators bamaze dde okubalonda abagenda okuwandika bajja kujewuwo bajja kujja bakyalire olunaku olwo ennaku z'omwezi nga kumi lugenda kubeera public holiday temugenda kuvaka bali bajjeeka bagenda kubeera n'olupapula luliko ebibuuzo kumpi 20 bakubuuze ate nga ebibuuzo ebyo bijja kuba ku soft gundi bajja kukola ne computer laptop bajja kukola ne computer nga babijjuza gwebyotubaini mutawaana naye olupapula nalwo olujja kubeerawo kakati ekirala basupervisor bali 18 abagenda okukulembera gundi eyo gundi owo baabo bazze dda babuguze nga bwabbeeyi bujja kwanguya ekitegeeza tetujja kulwawo kumanya bameka abali mu gundi eyo ekirala kyokubiri ekyamaanyi ennyo kyenjagala okwogera nti tubeegayiridde baleme kubabuzaabuza waliwo abantu aboogera ebigambo bino nebabuzabuza tubeera n'ekintu ng'ekyo nebakizanyiramu sifaayo oba oliwaki oba oliwaki olunaku olwo lukulu nnyo eri ffe ffenna kubanga ebyetaago byaffe byonna ne bano bebina byobufuzi byebadde oyogera byebaagala era biri ku kintu ekyo kyekimu kwetusinziira wegenda okubeera omusingi katujja kumanya abantu tuli bameka obugagga bw'ensi eno bwenkana butya era n'okumanya nti buli munnayuganda alinawo kyenkana kitya mu Uganda muno mukwano gwange yakiyitanga sheya eyo eriki akati ngaekimaze okuggwa amasomero twetaaga ameka amalwaliro twetaaga ameka obutale twetaaga bumeka ebyo byonna byonna biva ku gundi eyo
so tubega yaba nafe era ba member of parliament baba domuli munene nyo okubanti basomesa abantu bewaabwe era mwami tutamuguzi ayino musomoli mumugwamani kubanga ayino kuddayo nababulira ekyo kamazo kimala ekintu kino ekyemyaka 40 jete kimalira biseera bobango obakiri kututa emyaka 40 okukyuka kyuka kati otereze kakati awo wenabira bannaffe nti mulekere awo okuyogeragera emyaka 40 osobola okukyuka otereze Uganda oba kituta emyaka 40 okutegeera kyetulina okukola tukikole sijja kuddaawo buli ssaawa kuyimba luyimba lwa myaka 40 njagala kati kuba bona oyogera emyaka 40 atuyamba ki kubyaggwadda ibyaggwadda kakati twagala ki twagala ensi etereere twagala ebyenfuna yaffe bitereere twagala okukyusa endowooza yaffe omuzungu akiyita mindset change osobola okukyuka kyekikulu but of course tulina engero nyingi nnyo tiyakakyama mamera naye ekyo si kifaako nze njagala ensi ekyuke kubanga mu kifo ky'okudda ntusika omuguwa ensi yaffe esobola okukyuka tusobola okugitereeza musobola nammwe okukyusa empisa zammwe newankubadde mulimu engalo zino nebiri kubanga by the way political class yonna abali mu byobufuzi bonna buli omu aliko akamogo n'omulungi tabulakoki kamogo abwe tunaagenda mu bintu ebyo tujja kumala ebiseera era njagala kusaba omukulu mukama wange okay ebintu byononese naye tusobole okukyuka tusobole okutwala ebitabo mu ssomero tusobole okufuna amalwaliro nteekamu eddagala tusobole okulaba ng'ebintu bikola ye bannange ababba eddagala mu ddwaliro biibaani kubanga waliwo kino kyengenda nga mpulira bannaffe beesibye nnyo abantu bano bemwogeramu bano betwogere abannaffe abatulaba batumanyi mulekeraawo okulowooza nti abali mu kyalo abalonda tebamanyi babamanyi era kutunulye bwali naga nti ono nanimbi so mbadde njagala tusabe abantu baffe bonna mu Uganda njagala tukyuse empisa zaffe nga tutandikira mu maka gaffe kubanga oyinza okuba ng'osonga lugalo naye ng'ekinkumu kisonze mu ggwe oyinza okuba nga naawe empisa zo si nnungi nnyo njagala kutandike omukulu ono agambye nti ye musajja mukatuliki wali abasajja abasiraamu wali abakyala abaprotestanti n'abasiraamu fenafena tulina amadiini tulina obuwangwa bwaffe waliwo ebintu ebirungi n'ebintu ebibi omusajja w'e Singapore yagamba likwanyu nga mwagala tufuge ensi eno twagala ebintu ebi bisatu twagala katonda beyawa obukulembeze n'obusobozi tubateeke mu bifo bwe tumala olwokuba nti balina amaanyi olwokuba balina obukulembeze obutuufu be bajja okusindika ekintu kyetwagala ensi yaffe ebeere ekyokusatu balina ekintu eki kintu kiri kibi kyokka mulina okubeera ab'amazima mulekeraawo okudda mu ŋŋombo tuyinza okubeera ab'amazima ensi yaffe tugikyuse era n'omukulu bw'abanga ali ku tivi eno ng'agiraba naye asobola okubeera ow'amazima kaakati n'ebyo byonna nze sifaayo myaka gye tumaze wano njagala tukyuke kaakati bino ebyayogeddwa ekinya birungi bwe tuba tusobola okubituukiriza kati wulira ekigambo ekyo bwe tuba tusobola okukola ki okubituukiriza tusobola okutuukiriza World Bank neegamba nti aa tubali tugenda kubawa sente za agriculture zokka naye katukubadde ne sente za leerwe sente zino zitabula lwaki ndeesa ekintu ekyo wano wenjogera buli kibiina kyetulina mu Uganda tulina byetumanyi byebakoze bitali birungi buli kibiina waliwo abafuna sente z'abantu ne bazirya waliwo abasaba babawe simanyi okwesimbawo ne balya sente zaabwe waliwo bribery ezigenda mu bibiina bino kaakati mukama wange obadde oyogera ebibiina abali mu bibiina ebyo si be bakulu baabyo waliwo ababitambuza be bayita ba managers aba balinga abatambuza ekitongole abo balina okulaga nti bakola balaga bano abakulu bye bakola eyo wansi ebimu temubimanyi kaakati abo bagenda ne bagamba abakulu nti katite tulina okubala tulaga amaanyi getulina ebyo ojja kunsonyiwa
ebintu ebakoze abali mu bibiina byonna bibaswaziza nga ntandika n'ekyange kyenimu enare mulimu abalina empisa embi nze sijja kwogerera nabalala otandikira wuwo bwoba oyina omwana ng'alina empisa embi nga yabba ku kyalo toyinza kugamba tojja kwogera owulidde ssebo kakati nno nga temunaba kusonga mu bantu balala fenna fenna bannayuganda oba twagala ensi yaffe ekyuke tulina okukyusa endowooza zaffe tulina n'okutereeza ebyokubala abantu birina mutawaana kubanga abantu bano bemugamba ekibiina kyebaagala bakimanyi tebabalimba noba oliwandiika emirundi emeka bino no omukulu byabadde ayogera bakazanyiriza abali awo abo tubamanyi bonna naye waliwo omuntu era omuzungu yakyogera waliwo omuntu ayagala ekibiina kye onobwokola otya tasobola kivaamu onagamba infact banaliswa British constitution bagamba I was born a conservative, I was born a liberal. Aye nebali okola bero baita ba floating voters. Ba floating voters be batamanyi gye baagala kubeera. Kakati bwe muba mugenda okuwandika bwe munoonya. Naye ng'eri abaagala ekibiina bo baamala dda. Era baamala dda okwewandiisa. Kakati ekirala waliwo abamu abaganda affe ekibiina ekyaffe tetujja kugaba kaadi tetujja kusaba muntu ssente. Ekyo nno nakyo si kirungi nnyo. Kubanga gwe esente bwobanga tobasaba esente ekitambuza ekibiina onoozijjawa newajja wabeerawo omulala naga nife tujja basaba sente naye ate bozi basaba lwaki ate gwe weesasula omusaala mungi nnyo ku busente obwo obutono bwabana abaavu bwe bagaba n'ofuna miliyoni miliyoni ne miliyoni nga gwe musaala so ebibiina nabyo nga bwe nagambye oli omuntu akyuke n'ebibiina nabyo birina okukyusa ki endowooza zaabwe mukabange so nakke njagala naye ekyokubala kati ekyokugenda ne banoonya ba members gwe gumu ku mukutu gwe bayitamu okufuna ba members abalala kyenkyaliko wano ndaba mubwongo bwange ndabamu enjawulo eri makati ga memba ne makati g'omuwagizi supporter asobola okukyuka ng'amaze okulaba manifesto oba asobola okufuna okwagala kwonna n'akyusa kyabadde alowoolezaako naye memba n'asigala nga y'omu era nze ndowooza bamemba baba batono okusinga ba fans oba abawagizi b'ekibiina simanyi oba bokiraba bwoti anti abawagizi benakugambe beba floating voters yes abagenda nebagamba nti akati kino nkikkiriza enkya nadda nzire eno bagampagire gundi omuntu azze mulungi kakati omutawaana gwe tulina guli gumu kasita mukozesa empisa zino zemukozesa nga muli mukulonda mayi waliwo balonda omuzungu akiyita trait waliwo ebintu empisa ezivaayo empisa esooka kwekutya ennyo okulonda notandika nekino kukanga notandika n'okulimba notandika n'okusiiga balala chemical notandika okukozesa sente waliwo ekibeera kimanyidde kisomesa chemicalsibolakyoanti nze nkubuulira kakati eyo byonna byonna biva mu kigambo competition kuvuganya abantu webagenda okuvuganya buli muntu alina engeri gyatyamu okulonda kakati ebintu ebyo babikozesa nebekweka era omukulu abadde akyogerako bino ebyokugamba nti simanyi okusosola nedda teri muntu asosola oli bwaba alonda abamu bekweka mu gwanga oyo neyekweka mu ddiini oyo neyekweka mu bugagga oyo neyekweka mu pawa nze nina pawa nja kundaba oyo nagamba nti nadda gyebayita blackmail okwonoona nja kuwa example nze bwenali nesimbyewo omusajja omu yanvuma nti ndi mwana wa malaaya kyafaayo nnyo kyenyambakyali kikulu naye kirungi kuba abakazi bamugamba kale mwana waffe bino mbadde njagala lwaki nkirese nkirese kukulaga nti tetumanyi byabufuzi waliwo ebintu byotoyogera ku muntu kubanga ate oba omuwa kalulu owulidde gwegenda oyogere ebibyo kyembadde ŋŋamba ebibiina byonna birina okukyusa endowooza zaabwe mindset erina okukyuka buli kibiina nekikozesa ebintu ebyo bitayamba tebikuyamba nebino batadde ku social media byendaba ate byonoona kibiina so njagala tukyuse ffenna banayo okusooka kanjogere bwe nti ebibiina bitulemye okukozesa full stop.
tulina okukyusa empisa zaffe okubikozesa obulungi. Okay. Ate netekamu abantu ekitiibwa kati waliwo abali mu bibiina nga bomulimu bwawe kulwanyisa bannaabo abali mu bibiina. Ebyo tebityamba. Nze mmanyi wano abantu mu NRM Besigye bwe yali ezimbe bayonoona bannaabwe nga bagamba nti oyo asapootinga Besigye. Ebyo byonna byakyana kito. Gwe twagala oyimirire ogambe njaa kubeera memba wa paalamenti. Nja kukola bwenti nitudda ku bantu balala. Okay. Akati mwami Lutamaguzi ali mu kibiina ki? Mm-hmm. Gwe ate omwonoona. Mm-hmm. Mwenna muli mu kibiina kyekimu. Mm-hmm. So it's a waste of time. Okay. Akati bino byogamba ebyokuwandiika si bibi. Mm-hmm. Lwakuba nti ekibiina bwe kiwe bandibadde bawandiika buli lunaku si lunaku lumulaga nti tugenda kuwandiika leero. Yeah. Kyandibadde buli lunaku baina offices tebaina offices buli office yandibadde ewandiika buli lunaku. Okay. Tebandibadde tebagamba nti kakati tugenda kuwandiika nebalifuna n'essente essente nebazirya. Webali mukama wange mukulu Mukasa. Mukasa kyekwebazaako mwemba parliament wakajja omulundi gumu gwokka mu parliament omu gwegusoosemanya wakaja bansaasire oze omulundi ogusoose oli Lutamaguzi ali emirundi yayakala ekisanja kimu kyokka ekijja ayagala kimu engeri gyolaba kiakira kubongera amaanyi abali mubiina byamu oli wakuba kwogerezaako kimu nti oyagala ekisanja kimu kyokka ekijja Mwami Sserugga nja kusookera ddala okutegeeza bana Uganda ndabamu kummwe mbakozesa waliwo akozeseza wano munnange nti NUP kibiina kipya era kito nnyo. Mm. Ayinza okiyita ekito kuba avunaanyizibwa ku bigambo bye naye ng'ate asaanye ajjukire nti mu mwaka gwa 2004 ekibiina ekyo bwe kyatondebwawo 2004 era nga paka kaakati mukimanyi bulungi nti kyali kikulembera omukulu Kibalama John Bosco. Mm. Then mu mwaka gwa 2002 nekikyusa emikono nekidda mu mikono gya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye ate era bannayuganda tebalina kwerabira nti bwe kyali mu mikono gya omukulu Kibalama John Bosco yalina abagoberezi oba abawagizi oba members 5. Naye bwe kyadda ate mu mikono gya His Excellency Robert Kyagulanyi enkuyanja n'enkuyanja z'abantu babeera nga balaga obuki obwagazi n'obuwagizi eri ekibiina. So kye tulina okugamba nti okuwandiisa bammembaazi bano eno si kubi. Mm. Jjukira nti waliwo bammemba abaalekebwawo baasi nga bo baagikyawa. Mm. Nobeerawo bammembaazi abaalekebwawo FDC nga bo kugamba nga tebalina mukisa gwa kusalawo kiringa omuntu bonaamuteeka ku lujjuliro n'agaana ennyama naye ng'ennyama bw'eri. Mm. N'agaana katonkuma naye nga katonkuma waali. Kati waliwo n'abantu abamu abaalekebwawo DP yadde nga mu Honorable Lutamaguzi ali ku kaadi naye ng'omutima n'obuwagizi n'obwa membership wa National Unity Platform. Mm. Abo nabo kugamba waliwo abantu abali awo nga abaalekebwawo ebibiina ebyo. Oli muto mu NUP gwe oli mukulu mu NUP. Saagala kituufu zivunjaba kwangu oli akyali mu watermeloni gwe wafuuka dda wali lulangi kungulu yagambye lwa kaadi ate nga yayogedde kituufu. Mukulu Sserugga jjukira nti ffe okuwandiisa tugenda kuwandiisiza okumala omwezi mulamba ogwokutano gunna gwakuwandiisa bantu era nga kaadi ejja kubanga kyeyagalire oli asasulayo nnusu 10 n'abanga nti afuna kaadi n'obwa membership ne details tuba tuzijja ku ndagamuntu nebimukwatako ebirala oluvannyuma details ezo zijja kukomawo ku kitebe kuba tulina digital system egendamu ebifa ku bantu ate oluvannyuma enkala ezo tujja kuzijjayo ku byalo babeere nga beetegereza omuntu okukakasa nti ddala bye twa recordings ebyebyo ebituufu ebibye neddala wagenda okulondera ddala weewo. Okay. Era nga tujja kwogera ojja kulaba nti olunaku olwajjo His Excellency Robert Kyagulanyi yagenze ekitalya okulambula ku basibe abaatulugunyizibwa ku basibe abaakwatibwa abamu ku bo nga tebawozesebwanga n'abalala mukulu Balamu baatuukirira
ng'abagamba nti ajja bawa millions 2 bakkiriza emisango, ajja bawa ennyumba bakkiriza emisango, ebintu ng'ebyo. Kakati mbiseera ebisinga tulina ba members bwe tulina abantu abatulugunyizibwa naye ne beetuuma ekibiina kya National Unity Platform. Kati empandiise eno eba nnungi, omanya nti omuntu ono gwe baakubye, gwe baateeze, gwe baakoze bwe bati atulugunyizibwa naye nga ki memba waffe ne kadi n'akola ki n'agijjayo. Kubamba kituyamba okulondoola bamemba baffe naddala abamu abasibibwa n'ababuziddwa okwo. Era nga mukulu Seruga ojja kwekanga nti baganda baffe abatusoose mu nteekateeka n'ey'okuwandiisa naddala ewange mu Busega n'ebitundu ebirala byetoolodde babadde nga balimbalimba abantu nti banaye bw'otaafuna ekaadi eya kyenvu yeyero nti togenda kufuna sente za PDM, togenda kufuna katimba kansiri, mutogenda kufuna nsende za myoga. Ne babeera ng'abantu bambi bakola ki naddala abakyala ne baba nti babazanyidde ku mitwe ne bagenda okukola ki okwewandiisa. Ate n'ekirala kiyamba nnyo bamemba baffe okubamanya nti bw'abeera ng'afunye obuzibu ffe tulina balooya n'aba nti agabana ku mukisa ogwo ogw'obwereere okubeera mu kkooti ng'afuna okuwolezebwa okw'obwereere nekibeera nti kimuyambako okwo okuyita mu prosesi eyo. Ekyokutunda ekyokubeera nti omuntu asasula nnusu 10 tekiri mu sitaani era si kibi. Kubeera era Honorable Babu ayogedde nti gwe agaba kaadi ez'obwereere esente zinadduganya ekibiina ono azijjawa. Ffe nga National Unity Platform jjukira nti ffe temuliimu babbi b'amabaati era nga mu ffe oyinza okugamba nti oba ensimbi baazikola bwe bati ezaayo ez'enguudo ne banga ate baaziweesa bwe bati. Nedda jjukira nti engeri emu abantu ffe be batuwagira era be bateeka sente mu kibiina buli muntu wabanga asasudde nnusu 10 jjukira 10 olwo lwe lukola akawumbi 10 olwo lwe lukola biliyoni oba biliyoni 2 zijja kutuyambako ko mu nteekateeka eno bano abatambuza ebigere mu kubeera nti batuukiriza enteekateeka ey'okuwandiisa ba members kibayambako nabo bennyini okuba facilitatinga nikisobola okubeera nga kitambuza ekibiina obuki obulungi. Ate era n'ekirala mukulu Seruga tetulina kwerabira nti His Excellency Robert Kyagulanyi yatutegeeza nti abamu ku mmwe abaagala okujja okutwegattako oba okwewandiisa mu kibiina kya National Unity Platform ng'ekigendererwa kyammwe kya kufuna kaadi oba kyakubeera nti mufuna ebifo nti aa waliwo ensobi ezibadde zikoleddwa emabega kokko naye yafunye okwetegereza obulungi nange ensobi ezo zijja kuba nga tezijja kukola ki kuddamu. N'okuwandiisa ba members kyandibadde kirungi omanya ani asubscribinga n'ekibiina ani atasubscribinga mu kibiina ne muba members mubeeramu abasiwufu b'empisa. Mbusiwufu w'empisa nze ŋŋamba nti era n'ekibiina kya NRM kyandibadde nga kijjako obuwandiise abantu abamu abakola emivuyo kati ng'ababba amabaati ago ne babeera nga babagamba kati temukyali bamemba baffe kuba musiiga ekibiina emize emibi naye olw'okusooka nti olw'okubeera nti abakulembeze abasinga mu bo bakkiririza mu ekyo bakuuma bakuume jaa bano tebabba mabaati era baliwe bati kugamba wandibaddewo enkola ngoye kati kyogolaba nti naffe abantu abava ku nnono n'ebigendererwa eby'ekibiina nga beewandiisa nga ba members mumanyi pulezidenti kyabakola mumanyi akakiiko akafuzi aka National Unity Platform kyebakakola oli n'amwatulira avaayo n'akugamba nti gundi ebitaano wabitutte era nga waliwo n'obujulizi obulaga nti watutte ebiki ebitaano naye ate abalala bakweka abantu abafaananako bwe batyo ne babasirikira so kituyambako obankola ya kiganda kubanga ne n'amwatulira luggwayo bulala ogamba namwatulira nyeza okuba nga ndwogedde bubi olutuufu ne mwanamwatulira tabaako munne nedda kati mu bintu bya accountability especially ng'oli mu public office tebibeeramu bya munno naalibadde ngamba ono chairperson wa komiti wange Mukasa mukwano gwange nowegira wali eritofaayo buli w'obeera mu public office era ffe tubadde nga tutera okugamba ono nalimu Mukasa ajja kunjulira nze ndibadde vice chairperson wa Pakalo government netugamba nga buli w'otuulamu gye bayita public office be humble. Any question ejja tusinkana n'omusajja gwe tukyeyitishinga ennyo internationally muwanga akola reports ezo zetujja wali erinolabu mpaka akubuuza ekiramu ne mulowooza nti ffe tugira ebibuuzo ba investigation ze bakola buli w'obeera mu public office n'oleeta amalala ne bakugamba owaayi Mukasa Aloysius kino kiri
ndi wakitiibwa ndi wakitiibwa office jabaita public office ne bakubuuza siringi lukumi nti owaye lutamaguza olukumi luno lwa bihambo gambe oba walukozeseza I used it but ekikusalirwawo era ffe tuli speaker parliament yatutuuzanga ono owekitiibwa mukasa ajja kukena speaker parliament anita mungu yatutuuzanga n'agamba nti oba kuwadde ngaoli chairperson oba chairperson wa committee ani agabagambanga speaker parliament anita mungu nga bagamba ati ngatugaye oba kuwadde oli chairperson oba vice chairperson wa committee neberayo ene kweri ejja wano tojja kwekweka eri mabega the same committee jojo kutula mwansari era mkuruseruga liyaba gambe chilo liyaba milioni ana kakati kati chonga milioni ana mutubuta kati goa gambe goa gambe goa gambe chibikasero notu jukizana mkuruseruga Allah Akbar nakwati swala umulaba umzangani haji alonzi yasi natola shahadu kati omuvuzi ate chimanyi gwani chukulo ndaba kwa gamba ndeke kwevu zabuza uliwa nupu ngiwa nupu nze ndi politically watermelon ame political watermelon kunguru niko wa gulini rutono munda ndi mumyufu nyo Echo sichegana. Ubude ubona atuka. Era nze chairman wa People Power Greater Luwero data wa Nupu. Ubude ubona atuka lanje emyufu nadda ku ngulu. Ebyo bulina bwiki mukino obudde bwacho. Ne muwandisa mulangira okuwandisa. Kakati nze njagala kwebaza n'okwebaza ono nebaza n'onalepo papo n'onalepo wa fe mukasalozi yazi. Waliwo onalepo Asumani webali kutulaba basalirwa ngambe muba webaza hamu gwolo kuboli mulimi omwebazaako mitija asimbye mu kibuga fenge kisawe tokimwebalizaako nawe ojja kugendayo wa hamu munoyo omwebalize ku kisawe zisamba mpira yagene waje abo webajenze ni mulimi ate ne mitija asimbye kyegiriiko nanka jo najituyamba regardless of which political party all need a better city kati waliwo mukulu omuki abuzizo ono ono muto wange ngabuza ajibabu abuza sorry honorable captain babu nti mwakola mutya kalibaya mu kubanga still mukyali relevant relevance e setting bwaba babera mu buyinza nabo benyini abantu gusobola okusalawo okubeera relevant oba irrelevant gwe mwenyini ng'omuntu zino ensi z'olaba bagenda bannaffe bagenda nga beekubagirizaayo ngu ate mmwe mukola mutya zasetinga agenda nezigamba nti woba ne gye bayita national policy olina okubeera nga oli mumalirivu okugituukiriza era ssebo owekitiibwa captain honorable babu ffe wanewaffe mbadde nkuwa ekyokulabirako kitono nnyo ku kibuuzo kyoli kyabuza twadeta sente za standard gauge railway mu region ffeffe katwale mu kituukiriza ezo neziriibwa netuleeta ez'okugula biwagoni ne baleeta mbu nga bigaze okusinziira ku buguudo obuliwo baba abiteekawa kakati netubawane endala kati webagenda ku muliwano nebeekubagiza ate nebeekubagirizaako bakajja muyiza but it is being powerful for 4 years ewaffe bweweza emyaka 40 bakuyita jjajja wazaala kubayo mu bitundu byewaffe abantu bazaala ba myaka 14, 13, 12 namba mu bitundu byewaffe byolutalo obweruweru ebyeruweru kubanga waliwero eri unique mukarakitazi zayo adoli ono omusanga nebayita wodde emyaka anajagwadde gyolutalo ati nkugambye buli woli wava mu nyumba ye n'agenda ewamulirwana n'atandika okwekubagiriza eyo towayi ate nenyumba yo nga yananka nga naye asobola okikola so naffe wano kyetwegomba mu nsi ez'omulirwana we can do it tulakinga jasi kwagala will netusobola Tanzania wano twagivumirira nga simanyisi yabakomunisiti nsi yabaki underdog from 1960 naye kati balonkinga electric rails ffe twekukuba birangi bino amini byeyalekawo bitraini netubikuba langi nti kiba wankoko simanyi nekikoma wa netudigirira omugulaba mu mupiira netudda buli omu nadde wakawe
If you set a country to live in the life of survival, okay. The minister ye kubagisha, president ye kubagisha, we mupi ye kubagisha, mukabatu mukawali. Si ya mwenefuka ya kubagirijonga, muli omu ye kubagisha. I'm very sorry, Mr. Museveni, but we get it to Kenya, singwa we get it for way, tulitu wali kwa sabi order, order. Okay. You've been in power 40 years, tulinachora, gabanu waka, jaba luto vongendo kwe kubagirizao. Okay. Kati, Femibini abia femino, ebi obufuzo kurigestaringa. Oho rigestarinze, obato rigestarinze, banayuganda tibacha atumuri ya baida wikati vini abia obufuzi chiche vibawa. Mm. Sije tulimu ya kaye, owe narevu, opposition ipe na tulimu hii. Tena tulimu hii, uyaba seja baita anga ungo, wego mbesa. Okunja kabe narevu, ababi boba liburu unjiko. Na yo we na alemu atabanga alikugundi ya welige bava na yo musiko. Eyo kora. Wano musimuli langa komu mwaba keno zidi. Mwwe chiti wano. Obo mtindiru wako wano. Haa zidi nze. Yeah. Nze sebo mtu mwuri la. Elani elie wafe mbasinka. Nibaga na yego gundi mwava musikonga. Temulina ya deka nanga. Neka temulichimwe chegwanga cha mwela mchaba. Kuganze mkuburi ya upe niyo. Bo nchawa no nchawa. Wetu no kusetinge gwanga lafi. Kati niyo vina miofuze vili wo. Ekisooka okuseetinga ebibiina by'obufuzi mu nsi ng'abantu waavu 90% of the population nga bali ku survival mmere ya leero 95% of the youth nga tebalina mirimu tera okubalaba wano balamu ng'abayita ne mutabani wa M7 kati CDF nti waliwo ekijjula ekkololo omu gye bajja kugaba ennyama ne kacupa ka soda olina atambula okuva ekitebi ewa Mulozi yasimukasa alye ku nnyama ekololo kadi ebyo bamukuba emiggo nga liwe nalaba abasiraamu bakuba emiggo nibasabula abaali kibali bagenze kubasiibulwa kakati ensi gye tulimu zino political parties oba kwewandiisa oba kwewandiisa abantu basooka kutunuulira kimu tubaddewo tutya survival ndiwe NRM ndiwe NUP ndiwa DP ndiwa kibina bibiina bingi nnyo abuza mbaddewo ntya kubanga kati luli ebibiina bya setting nga agenda ng'ebya UPC nga UPC enoonya ku bantu baayo n'ebawa emirimu n'ebanoonyeza nga babanoonya ne mu byalo eyo ne masomero mukama wange wakitiibwa amasomero mwana debating obulungi DP munoonya UPC munoonya kakati omwana wange nze nga lutamaguzi bwe mpulira nga ali ku somero ne sisobola kumwagazisa kuyingira NRM alaba daddy nalabya abeenaalemu nga babbya amabaati nga babbya amabaati nga kuliko be twitter ababedde nga mugayingira mu NRM eyo era I was very surprised mbadde mpulira wano mwogera ku biboziboozi bya sanctions bwe bagamba mu abasajja ba UK kubanze ngendayo ne munyaniriza ne mu paalamenti yamwe abasajja ba UK bwe mubeera serious okwata ababba amabaati gavumenti yonna mugenda gikwata mwekange nga Museveni asigaddewo yekka kuba yeteeka limugamba yete bamusiba naye ojja kulaba namba bbiri naye yatwala ku mabaati prime minister naye yatwala ku mabaati baminisita bangi bonna bali eyo era mu biseera biri eri nga bayigga baagatwalanga n'obugombe tebakyabukuba bagala wayi tuyakutusikulira abasajja tokonda kagombe tuyiseewo nga ba bulijjo kakati olwokuba nti nabo bakimanyi nti ensi yaffe buli omu kyasanga kyakola nze mbeera mukyalo ssebo Seruga omuntu bwafe wakawe n'alekawo namwandu ebivuuka by'okukyalo biyingiranga mu nyumba byebisanga we bituula mu nyumba osanga ekimu kitudde ku firiji ekira kitudde eno kati ne Uganda bwefana buli omu akola kyayagala kati tetukyasobola kuwandiisa bammemba n'obeera suwa nti bano babo tewali bammemba bobeera suwa nti bano babo olwokuba wawandiise wawadde kaadi osiye garanti kati fetwalirayo ngaeri omukyalo bagamba nti bwoba tofunye kaadi yenaalemu bajja kuba bagaba obukoko babuuze nti atalina kaadi yenaalemu tatwala ku bukoko ndowooza mmwe temutera kulaba babavubuka babalimbiralimbiranga ku buntu oba omukimanyi gavumenti ejja kuwaayo obukoko 15 gaggawale nga beewandiisa mu bibiina gavumenti ejja kuwa obuntu ntobo ng'abamu bagenda gawaayo ekitabo kyenaalemu ekiba kize ne kaadi gimpe kubanga bajja kubagaba obukoko nfike so kati ogaba kaadi okuwandiisa tekina makulu kikyalina makulu jasi nti omuwa oli n'abeera nayo kaadi kikina pride gye kireeta
titulina bammemba luli ennaku ezo omukulu Museveni agamba mbu bammemba be NRM bali milioni 18 naye bwe tukebera mu kini abeewandiisiza nga tetumubuuza abo babadde basaiba ba intaneti kubanga bano bali reality mu bwero buku tebawera n'obukadde omukaaga naye ye nga insistinga tuli milioni 18 kakati fe bali mu politics tugamba bugambi bantu baffe nti bw'oba ofunye kaadi eyo tujikujuweesa sente twali badde tetugikusasuza tujiataakingako value ebintu by'obwerere bisinga tebitera kuba na value eroliaga egenda nangoziyo genda nangonzireyo katulina abasajja benaalimu olumu abatera okulimba mwa Museveni nti basaze ddiira omuga agenda gye ya nupu bwe tunaagera aligini tumugambe nti waliwo ababadde aba nupu baagala kusala ddiiro naye bwobaayo neko bakolerayo nga bajja balangirira naye nga benaalimu naye nga bafunye kaadi tubalina ngaoli agenda mu nupu neyewandiisa nimu enaalimu neyewandiisa nga balina kaadi kati ffe abali mu politics state which we cannot be excited nti gundi bawandiisiza bangi nnyo bano bammemba bafa ensi erimu abantu abalumwa enjala nga ne gavumenti ekikola intentionally nti abo mubalumya enjala kubanga gyokoma okubalumya enjala gyosobola okubakozesa kyonna kyoyagala ensonga lwaki olunaku lwaleero ssebo Sserugga osanga omusajja omukulu n'akugamba nti ndabye omusana nyingidde NRM ati bagamba nindabye omusana anti nkugamba n'omubuuza mpaayo ku kikuyingiza NRM n'akugamba nti ensenjokya kyekinyingisa NRM tubalina bangi nalebendaba abagamba tbabadde ba NRM basaze ddiiro bageze mu NUP kati olina n'okuba nti walina n'okumanya nti waliwo ababaza cards mutiwo cards kati waliwo ebitundu ebimu nga abantu kuba naddala wano mu Buganda region ya Buganda abantu abasinga beetamiddwa NRM kuba we yatandikira era ne mukusaanyaawo we yatandikira mu by'okusaanyaawo babya bulimi ffe twalinanga abantu baffe nga tayingira na byabufuzi tomubuli abeereyo mukulima kasooli we ne bw'atuuka okutunda kasooli we amutunda siringi 3 omulunzi nayamugamba gavumenti egenda kuleetera vaccines neetuuka ekisaanega tetulina n'agenda n'azigulayo ku katale ate agenda okwekangaafu kakati ffe abantu baffe abamu abali eyo mu byalo naddala ffe gye tuva oli tokyamwegulya nti nze ndi wa nuupu nnyo ndi wa NRM nnyo twalinanga abasajja mbu wano nga bw'oba ofunye kaadi ya NRM nga kiba otomatiki ng'oyise naye kati oli akubuuza mutegedde oli wa kibiina gundi naye nga takooki olwekyo ssebo nga siweza dakiika ffe twongera okugamba abantu baffe ebiseera ebisinga abantu bajoininga political parties nga tebalina principles nga babijoyininze kulya kufunirako kaadi babeere we bali era n'abantu abasinga kati kankwe kyakulabirako bw'omugamba nti nkugyeko kaadi eno ye NRM oba opposition oyinza okulaba akabiga n'omubuuza osupportinga kibiina oba osupportinga survival nga bwe mbadde nkugamba nti kati mu region yene eyaffe baateranga ne bagamba nti buli lw'olabambuleera tiikinga era kati oli bw'amanya nti bwe nkwatambuleera era kyova olaba ebiseera ebisinga pulezidenti waffe nze ndi wa nuupu omutima gwange ebirowoozo byange yadde ndi wa DP kaadi pulezidenti waffe Kyagulanyi asanze obuzibu bungi nnyo nti yagenda abammemba ne bajja ne beerikuruutinga nga banoonyeza survival nga ffe boobeera mu kyalo tulina ekintu ekijja kirandira ku mutiba tulina ebibowabowa bingi ebyajja nga otaddewawo muwogogwo ekibowabowa nekirandira ku muwogogogwo naye ngaekirandikirandisaako sirwakuba nti kyesigamye ku muwogo just to survive kati n'ebibiina by'obufuzi tulina bangi abagenda ne babiyingiramu just to survive naye nga si kubikola era yensonga lwaki olaba disipuliini bwejja netugamba nti tumakinga wano ng'otandika okuwulira amaloboozi mangi nga batandika okutokota era kyetwebalize nnyo kikulu Kyagulanyi ssebo tukwebaza Kyagulanyi bw'asalawo nti ŋŋenda kukola nkyukakyuka eno gye twetaaga for the good of our country for the good of the party ne bwe bamukubira obusimu okimanyi nti mu biseera by'okukyusa naddala obufe mu palamenti obusimu buvuga owaye simanyi ffe abeeginda owaye simanyi ffe obusimu mukube naye ffe tugenda kukola kituufunyalutamaguzi lya lugero litegeeza olunsonyinsonyi lutta amaguzi essebo amanya ago tegatera kusangika lyerimu kumanya amalungi
munsi yona kati sebo neyanziza nnyo omukisa guno gwompadde nange enja kubeera nga honorable captain Francis Babu nga bwagambye nange okunzijukira ndi muno kujukira munaku zine zakasandali oyaba muno ddala kubanga ffe waffe eri enakaseko batugamba myaka gyenkaaga eyaataano bwomuntu yalinga ayitawo nga bali emmere waye lutamaguzi tokyame kulya najjambu ali emu naye kati tebakyakuyita era bwomuyita omusajja nga yitabaga muweeyi yo gyomuyitidde kati yensonga akinkugamba ate n'obudde buno obudde buno ku muntu anoonya afuna akalulu okufuga abantu yasigadde ebbanga lino ate oyogedde akokufuga sikukulembera kati kiriza nange mbuuze naddala kuba nsindika mu palamenti abantu be Nakaseke mwenna mbalamusizaako mbeebaza abali mu kukola enkuba etonya naye ewaffe ebitundu ebimu ekyaganya abaasooka osimba ebijanjalo byonna bikaza omusala muyitirivu naddala mukuumula yewaffe yekaasa ngombe nvuddeyo mu nnimiro nga nkukuluma njagendako mu ekereziya nyongere okwekwasa omukama ndabenge nga tufuna ku nkuba naye tuli bubi naye ankuba wekyatuuse tubeebaza mugende mu maaso nga mukola waliwo ekigambo ekimu mwa Museveni kyayogera kyekyagala kukozesa nnyo yagamba nti wano mu Africa even a fool can survive mbwekwata n'asula ewali ebijanjalo bye etekakudaka ekati ffe tugamba it is only the wise who can survive under Museveni's regime if you are not wise you cannot survive economically socially politically nze kyenkyusizamu ngenze n'oyogera ku mukwano gwange minisita Kawuki sebo minisita Kawuki nange nkwagaliza omu ku baminisita benkyalinamu obwesige emmenge eyo nkwagaliza olumbe lwa mukadde waffe nandibadde nze amfakiti n'olumbe lw'ekitiibwa kyewalabye male mukyala we nalwolwaleero kati ayamutona paati ende wakiwalabye male mukwano gwange ennyo kubanga oyo yandeeteranga school fees abasajja Kabaka zeyampanga emakerere abamu temukimanyi nti Kabaka yamperera Kabaka yampereranga emakerere era owekitiibwa kiwalabye male yandeeteranga school fees wange nga ndi mumicyoholo n'olwekyo taata amba bwebatonda bye taata alaba ku wekitiibwa kyewalabye male batonda byeko taata n'owekitiibwa Kawuki owekitiibwa Kawuki wa seruganyo wange mwagala nnyo naye kiwalabye male yandeeteranga kafiize male nekiwalabye wange azaalibwa mwange naye ssebo njagala kwebaza bwalaba ku mugagga Hamu Kiggundu manya abagagga temulabika temusangika naye akuneebalizeeko ali ku bukedde TV neebalizeeko yadde weenaaleemu naye nze waliwo kyokola waliwo kyemwatandika kigurini site ntandise okulaba ku bibala ffe ababeera bukotaawo kubo lyennaggulu eryo ntandise okulaba ku bibala bya Hamu Kiggundu nali nkaayane n'abasajja naye ati waggulu waliwo yaja amasanyalaze ati ne bamusimba ebisansa naye kati na mukwano gwange omuyisirayiri yangambe ebino mwabikopye Rwanda nangamba muyaitakyekisipekiting okuzinzira kwalaba enaaka so mugende mu maaso nga musimba emiti egyo egy'ebimuli egyo gigenda kutereeza ekibuga kyaffe sebo mugagga Hamu Kiggundu ekyo nkikobazi kati njagala kusembyayo ndi minisita w'ebyettaka w'ekisiikirize ndabye amawulire bulunaku mukulu Museveni ne banne baleeta policies empya ezikwata ku ttaka abantu bali bubi people are being evicted day and night abantu twalowooza oba gavumenti tekyaliwo ono bamusengula ekooti nazo zifuuse ekooti mu bubbi bw'ettaka balooya bafuuse nabo kati bayaaye mu bubbi bw'ettaka buli looya kati osooka kumwekengera nga tonamuleeta musango gw'ettaka kakati kyetusaba bannange mukulu Museveni amateeka mugaleese ne muteekawo oba tuziyite landi dikuliizi gyonna muzitadde naye tezikola abo poliisi bafuuse nabo kati beenyigira mu by'ettaka era nasanze kwebaza mukulu jeno omukozi David minister wa internal affairs ewaffe baali basengudde ekyalo kiramba nogaye lutamaguzi oyogera nnyo kankuba bano bakuyambe sebo mukama wange banyambye era IGP yaŋŋambye ku lwokubiri luno agenda kutuuza olusirika lw'eruweru simanyi obaani IGP naye nze baŋŋambye nti IGP kuba manyi ekifo kyereere naye manyi bya Uganda byewunyisa Uganda gyosanga sebo oyogera ku byofiisi Uganda gyosanga ne tubala emyaka esatu temulina gavana
naye ngebintu bitambula mwakola kyasobola okukolobaanya asayini nga najjayo ebikutiya kakati amwange ebikutiya byaki tumaliriza okubuuza kanti kyembadde maliriza nakyo abantu bagobwa ku ttaka omukyala n'abakooba gwe sikulaba nkulaba ku tivi ne bwe bakunoonyako ku lipootingirako ku nsonga ezimu gavumenti zirina okuteekera interest sikulaba naye abantu bagobwa ku ttaka n'ekirala mukulu Museveni omusolo ntuula ku finance committee ya parliament naye abasuubuzi baffe bava mu business every day nkinkoze bubi nyono munakyalo Sserugga yankubidde akasimu mangu mbadde njagala kumuleetera kwa ripooti gye baatuwadde negenda ewa URA abantu abava mu business every week every month mujja kukwata kutama mulabe nti waliwo ekirina okukolebwa abantu bakendezeeko omusolo abantu tebagaana kuwa musolo nimubakerekera omusolo omusaamusaamu sensa seetuuse senkulu Sserugga nze kino sikikubiriza abantu baffe kuba abantu amu babadde gavumenti tenabasensitizinga bwetuuka mu byalo eyo abantu tebamanyi tibagenda kubala mukozese bukedde tv bukedde rediyo ne tv enda mulange nti newaliyo okubala abantu ennaku z'omwezi nga kumi era gwe omuntu wewaffe nakaseke kuba waliwo olya gwe nagaye nti wategedde nti bagenda kubala abantu nagaa nze nja kuba eri neyokera manda gange tombulira byakubala bantu kakati ffe tubagamba timwongere sensitization nti waliwo okubala abantu olunaku lugenda okutuuka nga tewaliwo kyekwasibwa sebo neyanziza nnyo manyi nti nandazeemuko naye nga bwe ndi minisita nze ndoka minisita ali wano ogompadde engoyadde gwonjoga naye sebwegende uk sebwe bampa special status kikyadde minisita alina kuyita wano nga minisita mukama wange njagala ntegeeza bona abatulaba nkuteekamu nnyo ekitiibwa sisobola kujoga n'akatono oli minisita omujjuvu era osobola okutulabirira obulungi webale nnyo owekitiibwa lutalo lutamamuzi minisita akyagala kumpita byakitiibwa ebyoebyebitiibwaoli mwawule wakyuka naye ebyebitiibwa ebyo akyagala kumpitabyakitiibwa mukama yakukyusa twakuwa obuyinza n'okyuka nga tukuwa akalulu omuganda mukulu nze ngani nkwaniza nnyo omuganda wange mukulu Mukasa onekasooke kintu ono kintu moses ava mu ofiisi ya n'abazukulu yekyambogo ewomukyala namyalo ye ofiisi mwokola ngaoyo byamawulire bino byetuliko kati nkwaniza mu puroguramu eyo mukama wange sookera ddala okwebaza katonda olw'ekirabo ekyobulamu kyatuwadde bulijjo ntera okugamba nti buli mukama lwatuwa obuvunaanyizibwa okubaako bye tucontribute nga towards society change sifa abasingayo naye tubaako ekyenjawulo amafuta ag'enjawulo agatukola ki gaabatutaddeko tutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo ntuuse okulamusa okuva eri wanankulu wa office of the national chairman omukyala Hajjat Khadija Namyalo ne ssentebe wa NRM his excellency Yoweri Kaguta Museveni fenonno newunyiza mukadde wange naye bw'abadde ng'ali mu sphere yemu gye twamaze nga twekulungula almost 5 days ekyambuga eyo nga tuli mu kudibetinga n'okwekizamininga speech ya his excellency the president gye yawadde ng'ali Kenya naye twasigadde twebuuza ekintu kimu ingredients ki bakadde baffe bano honorable Francis Babu ne generation yeeyo gye baabateekamu kyanjawulo ki ekibalimu okulaba nga with the many generations ezizezikyuka nga tukyabalaba nga bakyali very credible kubanga ffe obukulembeze bwe tulina nebulaba ensi etabuse nnyo wateeka okuba nga waliwo a problem in the mentorship okulaba nga tulina abakulembeze abasobola n'okuyimira mu lukiiko lugwanga ne beekuba obutebe ne batasooka kulowooza tuwa kifaananyi ki eri ensi naye kyasinza okuba nga kitwala nnyo debeeti yaffe nga twebuuza uganda eno president yagenze n'agamba nti look at my country abantu tuyingiza 276 million meters of textiles zetuyingiza mu ggwanga lyaffe as imports ezo tuspending esente 880 million US dollars paya okuzigula okutuyingiza abaleeta engoye enkadde abayingiza biki tuspendinga
$880 million. Okadunana mchinana. Oba dola. Oba dola. Na ye wano, factory ya fair nightil, egezako kubange ekola. Ekola 25 million meters. Meter, million bine chitun. Kati, bobotu nulide. 25 million meters. Nga goingiza 276 million meters. No quarter dollars, lunana, chinana, no spending. Nga botuwe kizamininga president ya genzo kwete geze songenu. Nga mita hizi nozo kaze tuyingiza. Tusobolo kujamu 11 factories. Eze kada ni 19. Nemi 11 factories. Nga tuba amu nemi ni mwemituwale yevidi. Yes. Jetuba tuwa de. Abantu abakola directly in the factory. Totu nuli de indirect employment yevedao. So it raised us a question. Netuwebuza, what is wrong with our people? Where we have a parliament which cannot discuss such issues. Which cannot dissect the government. Lwachi tuyingiza nyo. Tukoze tuchyo kujawe chizibu. Nenga they spend much of their time ngabagamba. Mukendeze kumusoro. Ogwaba ntuwaba yingize ngoi. Tadiscussinga. Tukoze tuchyo ku amplifying abantu bafe. Esente ze tuwa abazungu bantu. Emirimu jetu wa abantu bali. Nga wano presidential hubs zitraininga abantu okutunge ngoye. Zitraininga abantu okutunge ngato. That import substitution ibo tuwa tujikoze. Tuwe mili mwemeka avant. So it left us a very big question to ask. Nene tuwezikanga tuwebuza. What is so important? What is so special? Mubakulu Francis Babuban. Cheba ine chenja ulo. Which our generation is lacking. Osanga bo tunachi damu. Egwanga dinoche Twitter. Social economic transformation. Tuja kuchida banga chamani. E represent ya geze na gamba. Mungkumi bili. Kuminebili. Yateka ban ku exporting minerals. Nena gamba yafuna resistance okuba baita ba new colonial civil servants. Abono yabadde agamba fa abazukuru. Kubanga yife ba civil servants abaliwo. Yeah. Abomulembe guno. Abomulembe guno. Yeah. We are not thinking about what can propel Uganda forward. What can push Africa forward. Ne tuli mukulowoza ku bintu bimu human rights. Na kubyo mu police ne bakwata ne basibe myezi ena batyo bodde dembe lyange. That is how we think. So we have a very big challenge in this country. Kwebaziza nyo. Ero program weno njikoze mungiri ya yuwetu. Abantu, abakulu wabani mstudio yenu. Baina hivi ntuibaroza hako. Nibabi ogerako. Nibuana danabi ogerako. Baruwa ukudaruweo. Nenga asuhudo kuchogerako. Na inga chibibu uza mkulu chintu. Vyobadu ogerako hao. Singa vyobadu kwebiswe sao. Ogame ntinga baka parliament kwebali. Oli, uluta maguza wanachuka na kutunulida. Nanda kila badda agaba agaba singa bena alemu na agambo watuse kubaye kumu abazukuru abakola kwanza siri muzukuru zani mutabani siri muzukuru atori no musomesa eh? Lead of government business mu parliament aba prime minister okay. Era automatically abawe kale obulowozo otukuta demu nema abali abakaba kubuliriza sobutekawo namu abali mu program tisobutekawo lozio mukasa lozias Mami Seruga, management ya KDTV. Yes, sir. Mbebazi.